Okuziika Jacob Oulanyah mwatu ate kweyongedde okubanga kutabuka olw'ensonga nti nga bannayuganda we balindirira omulambo gwe ogugenda otuuka olw'okutaano lwa wiiki eno. Ate mwatu bajeti bw'efulumyeyo egenda okubanga ekola ku guno omukolo ogw'okumuziika wabula ekanze bukanzi bannayuganda olw'ensonga nti mu bajeti eno okumenyeramuko mulimu A+ funeral service, mulimu the finance committee, mulimu acholi MPs, mulimu security, mulimu barrio, mulimu nefiwero. Nga budget yene genda kumalawo obubiri nechitundu. Kati ogeza ako ojiku menyeramu matu mulimu engeri yokuba nti omulambo gwa Oulanyah gugenda kuba guyingira olunaku olw'okutaano era nga A+ funeral service yeri mu mitambo gy'okuba nti omukulu ono emuwa engeri y'okumusibula okw'ekitiibwa era nga mu mbeera eyo budget yene egenda kumalawo obuwumbi 226 egenda kumalawo obukadde 226 obwo bwe bukadde obugenda ku A+ funeral service era kati waliwo ne kyenkugambyeko kye bayita finance committee eno finance committee nayo bajja locate nze era nga egenda kuba emalawo obukadde 248.8 owulira obukadde 248.8 so ne bagamba nti since the funeral is one of the most high profile funerals the country has had ne bagamba nti engeri gye kiri nti okuziika kuno bokungubaga kuno kwekumu ku bizze bibaawo eby'abantu naddala abakungu mu ggwanga erya Uganda so ne bagamba nti security nayo bagenda kubeera bajongeza ebeere gguluggulu era nga kigenda kwetaagisa akakadde obukadde 158.5 million obuwulidde obukadde 158 bwe bagenda oteeka mu security. So, nebagamba nti the burial day is expected to take place at his home and the biggest chunk of the loot as over. Era kati olunaku lwennyini olw'okuziika nebagamba nti bagenda kozesa akawumbi kamu kuba katadde bali kolo olunaku lwennyini kawumbi kagenda kola ku olwo olunaku olw'okuziika kawumbi kalamba. Ndowoozo owulira tewewunya lwaki abantu beekanze era ne bagamba nti waliyo ba acholi MPs be balocatinze obukadde 312 obukadde 312 bagezeeko kubanga bakwasaganya ensonga eza tradition oba ez'obuwangwa obukadde 312 babuwadde abakulu mu acholi region. So bwe bityo bwe bikyali naye ng'ate mwatu budget eno yeewunyisizza nnyo bannayuganda olw'ensonga nti olunaku olw'okuziika wagenda kubaawo okuta akawumbi kamu 1.1 billion ze zigenda okukozesebwa ku lunaku olw'okuziika then security bagenda kujjako 1.585 million then bacholi MPs bagenda bawa 312.9 million then aha finance committee egenda kubeera na 248.7 million A+ funeral service egenda kubeera na 226 million era nga Oulanyah's burial egenda kubanga yonna mu bugate ekostinga 2.5 billion shillings oba obuwumbi 2.5 oyogera ki ku nsonga eno ngaffe aba PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga likinga commentinga era osubscribinga.